mbera ya bunkenke mu kibuga ekyerw'emiyaga mu district y'Essembabule motoka drone omubadde abantu abalowoozebwa nti babya kwerinda abagibadde mu bawambye abantu basatu ne babatwala mu kifo ekitannategeerekeka omusasi waffe omulangira Jimmy Ssekabiito ya birina abantu abawambiddwa kubaddeko omutaka Edrisa Kabanda mutabani we Muhammad Sentamu awamu ne Deewo Bbaale abeera biddeko naaga bwe bategeeza nti motoka drone namba UBCU 0-5M nga nzirugavu mubaddemu abasajja abali mu ngoye eza bulijjo awamu n'abagambibwa okubanga babadde mu byamba byefaananyirizaako ebya poliisi ey'amagye nga babagalidde emmundu nga bano olutuuse mu kibuga ne bayoola buyoozi abantu abo olwo ne babatwala mu kifo ekitannategeerekeka babuuseeyo mu motoka ne basalako tawuni wano we bamujja eri ewaka ne bayimiryanga wano ku poliisi amagye ne gabuukamu ne gafuluma ennamba ne bazikwata badde tebasizeeko bitoosi ne basikako ebitoosi ne bamuvuga ne bamwongera ebawambye bawambe kubanga tebabeewozezzaako babasanze wababadde kubanga babadde bangi wasoose baleeya badde babusooka ne babuukamu abaleeya deni ab'emmundu ne bagoberera ono omuntu mukulu musajja mukulu ne kati omuntu w'obuvunaanyizibwa bw'ati ne bakwata n'abaana be ne babatwalirako kati oba olowooza ki ekiddako embeera teri bulungi embeera mbi muntu batidde kubanga bazze ab'amagye bangi ab'amagye eno bwe bajjayo baba bazzeera mu buvuyo bwabwe situmanyi lwaki waliyo poliisi Essembabule lwaki bagira ddala amagye okuledi topu bajje wano okuwamba abantu babatwale ddala mu butuufu eno nkola tulagawa ensonga ekwasizza abantu bano tennategereka naye ng'abantu abamu bateebereza nti byalibanga byekuusa ku ttaka CBS bweyogeddeko ne sikamu wa poliisi mu kitundu kino Afande Twaha Kasirye asabye abatuuze okugenda ku poliisi mu bwangu bagulewo omusango ogw'okubuzaawo abantu nga nabo bwe bakola okunoonyereza bano gye batwaliddwa Ekibiina ky'ebyobufuzi ekya Democratic Party kirabudde obukulembeze obw'ekibiina ekya National Unity Platform nti bwegendereze nnyo ku bantu abatandise okusala eddiiro nga beegatta ku kibiina ekyo nga bava mu kibiina ekya Democratic Party nga bwe kyabaddewo olunaku lw'eggulo. Olunaku lw'eggulo waliwo bannakibiina kya DP abasaze eddiiro ne beegatta ku kibiina ekya Nuupu nga bano baakulembeddwamu munnamateeka Judy Mbabaali naye ng'omukulembeze w'ekibiina ekya Nuupu Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine bwe yabadde ng'ayaniriza bano abasaze eddiiro yabalabudde abo aba beegasseeko nti bwe baba baagala bifo ekyo kye bazzeemu kikyamu. Bassebo ne bannyabo tubaaniriza naye nziramu kikatiriza nti kino kyemwegasseeko mwina okimanya muli nye amagye tulimaanyiga abantu ge tukiikirira tubaaniriza bassebo ne bannyabo naye twagala mumanye ne mission gye tuliko kino kyemwegasseeko kyeki You've not joined an artist who is going to entertain you. No. You've not joined a women's group or a men's group. Njagala manye ndio ya doeka sekonga ya bana kifu. Oli wafu. Bino we bijjidde nga ebitundu ebyenjawulo bitandise okweyolekeramu okulabika ng'okweteekerateekera akalulu akajja ak'omwaka 2026. Ssaabawandiisi w'ekibiina ekya Democratic Party Gerald Silanda agambye nti yeewuunya bannabyafuzi abali ku ludda oluvuganya gavumenti ate abasala eddiiro nga bava mu kibiina ekimu eky'oludda oluvuganya gavumenti ne badda mu kibiina ekirala era eky'oludda oluvuganya gavumenti agambye nti bano babeera bakuusa bennyini. Sisuubiranga Jude yakurosinze kubanga atrustinga nnyo NUP ng'alaba bagibeeramu okugifoundinga basiba bakomplainga naye nze ndowooza kubaza kubaye alowooza nti kati nza Dr. Gwani kati bamuwa etiketi nagamba nze kangendewo kati yafuse kompetita agenze mu ludda luvuganya naye nze sirowooza nti waliyo kyekyongera era tuyinza nakujaguza nti nfunye omuntu avudde mu DP ate mu area muvuganya by and large nze ndowooza nti kubanga okukwata mukono guno noza mukono guno fenna tubanga abali mu prison naye ng'oyo agamba nze ndi katiikiro naye nga naye musibe naye nga ye ajaguza nti ye katiikiro. Ye omubaka wa paalamenti owa Buikwe South munna DP Ssaalongo Dr. Philip Michael Bayiga Lulume Kasajja wa Mwenge agambye nti yadde nga Judy Mbabaali abadde mpagirwaga mu kibiina ekya DP naye tebalina buzibu na kusalawo okwe okwegatta ku kibiina ekirala era ekyo tekijja kugaana DP kusigala ng'etambula.
tumanyinti no muntu awera ne dembe liye oku kuparticipating mu kibina kya byobufuzi kyonna kyabayagala okubeeramu jodi tumanyi bulungi nnyo okuvanga tukyali bavubuka era tubadde fenna ali groomed bulungi nnyo ng'omukulembeze era tubadde tumumanyinga mu Democratic Party muna Democratic Party pagise dugge gy'osobola okwesiga mu bukulembeze ne bw'abeera nga asazeewo okugenda mu kibiina ekirala nalyo ddembe li kubanga ffe nga DP tulwaniriza eddembe ly'omuntu freedom of conscience omuntu okwesalirawo wajayagala oku Wabula ye munnamateeka Judy Mbabali yasaze ddiiro ng'ava mu DP n'agenda mu Nuupu agambye nti ebyo abadde abisuubira okuva mu DP gy'abadde naye agambye nti ye yasaze ddiiro teri kirala kye yeetaaga mu Democratic Party gy'abadde sina kyenyenda kwogera ku ekyo ekitiibwa Siranda bw'abanga ndowooza ye naye yali entitled ndowooza ye saagala ekyo efuke isho omuntu asobola okwogera kyonna kyayagadde Ministry ya government y'ezebitundu eragidde banyine entebe aba zi district okukomya mbagirawo okukozesanga emmotoka ez'ebitongole ebya government ebiri wansi wa government y'ezebitundu ze bakulembera okwewalembera y'obwakasobeza ngo ekiwalata atudde mu mulyango nga balya Abakulembeze bazi district na dalaba nyine nte babazi district babadde beyambisanga emmotoka ez'ebitongole okuli ekyebyobulamu ekyebyenjigiriza n'ebirala okubayambako mu byentambula olw'emmotoka government zeyabalagira okuba nti zaafadda Minister wa government y'ezebitundu Rafael Majeza agambye nti akimanyi bulungi tibanyini ntebe bazi district abawerako tebakyayina ntambula olw'emmotoka ezabaweebwa okufa wabula n'abagamba nti besonyiwa okukozesa emmotoka ez'ebitongole bya gavumenti ebirala kubanga kino kizingamya entambuza y'emirimu mu bitongole ebyo Tubagambye okukozesa emmotoka z'ebitongole bakukirike tebakkirizibwa kukozesa motoka ez'ebitongole bazesonyiwe ngeza covid ngeza ebyenjigiriza ng'ebyamazi kubanga tujja kuzingamya emirimu gya gavumenti naye ate nga nabo beetaaga entambula kubanga be ba supervising emirimu egyo abamu bakyalina motoka enkaddekadde zikyali awo zibatambuza abalala yeewola abalala abavuga zaabwe nsuubira paalamenti ejja kutuwa ssente zaazo kubanga kandi n'ekyendabe kinaava mu budget committee Ministry ya government y'ezebitundu mu kiseera kino eri mu kunoonya ensimbi obuwumbi bw'eza Uganda 36 okugulira bannyini ntebe bazi district emmotoka naye ensimbi zino teziri mu mbalirira y'ensi eno ey'omwaka ogujja Minisita Rafael Majeza awadde abakulembeze bazi district ezitalina mmotoka amagezi nti bayiye engeri gye batambulamu nga ministry bw'ekola ku nsonga ez'okunoonya ensimbi okubagulirayo ku mmotoka kyali kizibu kubanga manyi waliwo district ezimu balinawo emmotoka eziwerawerako waliwo abeegulidde zaabwe naye waliwo district ezitasobola so bateekwa gumiikiriza paka gavumenti ng'etuwadde ssente tubagulire emmotoka naye abasobola abalina obusobozi tubawaagwa ahead beegulire bwe babasobola nina especially local gavumenti ezirinayo ka revenue akawerako tibagula emmotoka zokka baguze ne graders nakiso kubanga basobodde isoka ekyo kikkirizibwa naye abangi tebajja kukisobola Kino kijjidde mu kiseera nga ne Minisitule y'ebyobulamu yaakamala okwemulugunya olw'abannyini ntebe bazi disitulikiti okukozesa emmotoka ezaaweebwa disitulikiti okulwanyisa obulwadde obwalumiima mawuggwe ate bo ne batandika okuzitambulirangamu wabula abamu ku bannyini ntebe bazi disitulikiti bategeeza laadiyo ya Kabaka Kyabbasa ensajja nti ekiragiro kya Minisita Rafael Magezi kigenda kubalemesa emirimu gye baabalonderako Nyini ntebe wa district ye Butambala Rashida Nambowa nga naye abadde akozesa motoka yaweebwa district ye Butambala okulwanyisa lumiima mawuggwe yeebuuzizza nti Minisita Rafael Majeza alowooza nti bannyini ntebe bazi district bagenda kulondola batya emirimu gya gavumenti. Kubanga ekitugamba nti nno tuve ku mirimu kubanga mu mateeka osoma local government act ntebe wa district alina okuba n'emmotoka naye okuva lwe twalayira tebatuwanga mmotoka. Abaka ba paramenti bolu amalo okulayira ne baba wa sente zaabwe ez'emmotoka miliyoni 200 ne ba sente bene betutandika kweyi tosobola kubanga ogenda kulambula lugudo nga inginia yagenda okuvugako akuwe facilitation mutufu uti amazima kiba kitegeeza nti ye ya monitoringa gwe tosigwe kumu monitoringa nolwekyo twagala okutegeeza gavumenti ng'eyagala service delivery mu local government ba sente be ba district ebawa ebyetaagisa bye balina okukozesa ne ba chief administrative officer emebaleka
Ate ye nyini ntebe wa district ye Lwengo Ibrahimu Kitata nga naye tafunanga motoka ya yafesi okuvalo ya yingira yafesi agambye nti ekiragiro kya minister Rafael Majezi kiringa ekigendo okulemesa emirimu nga ate bali basuubira nti enteekateeka ye motoka kwe yandiba data andikira kutambula ennyo mu mikolo mu kuziika mu kulawuna bakongera obuvunaanyizibwa mu masomero ga gavumenti mu malwaliro sasa embeera z'abantu zitambula enguudo zikolebwa so ssentebe yenna atasobola kutambula tasobola kutuukiriza mandeeti yamuweebwa focus honorable minister weyandibadde agisitanga ku budgeting site eno kwekakasambu ensimbi zifunibwa emotoka ne zigulibwa oba si ekyo ne bakola kye bayita okugabana obusobozi obuliwo eya serifu ebanga yeri fuliku olwo neekola emirimu eya production ebanga yeriwo neekola emirimu ne bwogamba nti bano bagiyemu bano batambule ndowooza nga minisita kyokoze kiba kyolekera okubanga kibulamu. Ekibiina ky'ebyobufuzi ekitaba abasuubuzi ekya Kampala State Traders Association Kasita kiddamu okutuula enkya ya leero okusalawo okwongezaayo oba okuyimirizaako edima ak'abasuubuzi akayingidde olunaku olulala olwaleero nga bwe balinda ensisinkano n'omukulembeze wa Uganda General Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa ku lwokutaano lwa ssabbiiti eno. Abasuubuzi abatabibwa ebibiina ebyenjawulo batandise akeediimo kaabwe olunaku lw'eggulo nga beemulugunya ku mbeera gye bakoleramu naddala engeri ekitongole ekya URA gye kisoloozaamu omusolo naddala mu nteekateeka empya endigito eya IFRIZ. Nyini ntebe w'ekibiina kya Kasita Thaddeus Musoke Nagenda ategeza radio ya Kabaka Kyabasa ensajja enkya ya leero tibagenda kusinkana ne minisita wa Kampala Jati Nabbengo Minsa Kabanda balabe bwe bateekateeka ebyokwanjulira Pulezidenti Yoweri Museveni mu nsisinkano gye basuubira okuba naye ku lwokutaano. Erimu abasuubuzi okulaba nti tubabuulira n'abakungu ba gavumenti ababuulira ofaz oba biki gavumenti yeeyama kola okubanga olunaku lw'eggulo lwonna gavumenti yabadde egezaako okuteekawo enteeseganya n'okutukakasa nti ensonga zaffe bagenda kuzikolako ne tubagamba nga ffe abakulembeze tetwemalirira kigwanidde okubeerawo ne meeting omuli abasuubuzi tulabe we tusalira waawamu okusinga ffe bwe tunaakeera ku makya ne tusalawo kiyinza okuttattana amanya gaffe ate ng'abantu bali mu bulumi abantu banyiivu olw'engeri bizinesi zaabwe bwe zigwawo. Ye omuyambi wa president ku nsonga z'okutandikira abavubuka emirimu n'okuyambako ebyobusuubuzi Dr. Hillary Musoke Kisanja asabye abasuubuzi nti beewala okuyingiza ebyobufuzi mu nsonga zaabwe bwe banaaba basisinkanye president Museveni ku lwokutaano luno. N'olwekyo nga bwe nti bagamba nti president Museveni tayina yagala goba bantu mu busuubuzi wabula gavumenti kikakasako okunoonya omusolo naye ng'egunoonya mu bulungi ate nga tegunyigiriza bantu. So omulanga gwe nkubiriza abasuubuzi baffe bonna bongere okwegatta bonna bonna ebibiina ebyenjawulo bye mbadde nsisinkana abakulembeze ab'enjawulo aba tulina aba KD tulina aba ab'engoye tulina ab'emasaka tulina ab'ejjinja vuga coordinators association yennene ne Kasita yennyini babeere basaale tufune representation ennungi abantu abagenda okuteesa nga tebataddemu byabufuzi wabula nga bataddemu ebizibu ebiruma abantu. Ye omusasi waffe omusambaganyi Lubega Mudashiru Kyewalyanga ayiseeko mu kibuga kya Uganda ekikulu Kampala era embeera gy'esanzeeyo abantu batono ddala mu kibuga kino olw'ebizimbe ebisinga okuba ebiggalo olwa keediima akagenda mu maaso. Ne gye buli eno ebizimbe ebisinga obungi mu kibuga Kampala bikyali biggale ng'abasuubuzi balaga obutali bumativu bwabwe ku kitongole ekiwooza ky'omusolo ekya Uganda Revenue Authority. Street esinga obungi CBS FM zeyiseemu okuviira ddala ku mapeera n'okkirira ddala paka ku Jinja Road awonna ebizimbe ebisinga obungi bikyali biggale okuviira ddala ku Dustin Street okukkirira wansi ku Energy Center ebizimbe bikyali biggale ate okuva ku Mabirizi n'okkirira wansi ku Yamaha Center awonna ebizimbe ebisinga obungi bikyali biggale. Abakuumaddembe mu kibuga Kampala si bangi okufaana obutafaananako n'olunaku olwa jjoomwe bali batono abali mu ngoye eza bulijjo n'abali mu uniform ate nga bo abantu abatambuza ebigere nabo mwe bali mu kibuga Kampala bangi era street oba ebizimbe ebiggale bayitako biyite bwe batambula okugenda ku makubo agatali gamu. Enguudo ezingiza abantu mu kibuga Kampala zo abantu babadde batono ddala era abamu ku bataxi betogeddeko nabo n'abagoba ba bus bagambye nti ku mulundi guno abantu bwe baleese mu kibuga Kampala onako olwaleero batono okufaananako nga bulijjo bwe bayingiza abantu nga bayitirivu obungi. Onako olwaleero kyategerekese nti abasuubuzi basuubira okusinkana President Yoweri Kaguta Museveni ku lwokutaano
lwa sabiti eno kongero kwanja ensonga zaabwe ezikwata ku musoro n'ekitongole kya Uganda Revenue Authority olonno omukulembeze w'eggwanga ayongere okulungamya kulwa kinana munana akatonyeza munana radio ya Ssaabasajja Kabaka nzerubega mudashirishwalyanga mu kibuga Kampala. Olukiiko lw'aba minisita abakwatibwako ensonga ez'omukago ogw'obuvanjuba bwa Africa olwa East African Council of Ministers lulonze munnayuganda Annette Ssemuwemba Mutaawe ng'asabawandiisi w'omukago gwa East Africa ow'ekiseera. Annette Ssemuwemba Mutaawe yabadde omumyuka wa ssaabawandiisi w'omukago guno era ono azze ebigere byabadde ssaabawandiisi w'omukago guno munnansi wa Kenya Dr. Peter Mutuchi Kenya gwe yajja mu kifo kino olw'okwemulugunya okwali kukoleddwa ababaka ba Paalamenti ey'omukago ogw'obuvanjuba bwa Africa ku nsimbi ezabulankanyizibwa. Annette Ssemuwemba Mutaawe ssaabawandiisi w'omukago guno kati agenda kuweereza mu kifo kino okutuusa ssaabawandiisi w'omukago guno omujjuvu lw'anaalondebwa okuggyawo embeera eyezivaamu omukulu zangaala. James Kakoza omu ku babaka abakiikirira Uganda mu Paalamenti ey'obuvanjuba bwa Africa agambye nti omukyala ono Annette Ssemuwemba Mutaawe eyaweereddwa ekifo kino bamulinamu essuubi eddene ddala kubanga obukugu abulina nnyo nga era ono yadde agenda kubeerawo kaseera katono ajja kusobola okuweereza anti bulijjo ne woosuza olumu obalawo. Of course omukyala we yalina experience yamaanyi yakolako mu byemisolo yakolako wano mu trade kati mukyala wa buvunaanyizibwa nnyo naye okubeera acting kitegeeza nti ajja kutwala ebbanga nnene kubanga olwedde abakulembeze b'amawanga gonna ag'omukago kagenda kutuula n'ennaku z'omwezi ezitali za wala basobole okubeera nti oli omupyajja aliwo akaseera katono nnyo naye wanaabeererawo akaseera katono nnyo tumanye nti ajja kusobola ajja kukola ebintu mu bulambulufu bwabyo kubanga amanya nti ke kaseera South African Community naye eri mu kupreparinga budget alina okukola omulimu gwa budget process okubeera nti agikomekereza okutuuka nga June kindowooza nti mukyala wambavu ajja kukola bulungi.